Banda huyo mkai. Banda kula kafiri, kafiri karaba. Au karaba. Akafiri au karaba. Fetu tusala kabukadde atena bagamba eno style yange nzenzeka abalala bonna bakoppa kunze teri mulala ajirina okujja kunze nawe nonya ya ajirina simulaba yo nange ajirina ate cheta gagwe kumanya wabula ngamba bugami nkutwale yo lyo kotegera akabeyi ebeyi najisobola lojoga mati mwana eh ngaye lojoga mwana ngaye teka mwaka jia aha sebo bwe kito bwe kito kale we mukale we bale kuba bakunzi kale sebo namu abasima stage abanyo chali na eh obadoga masiki alina agamanyi gampe mwanga kirabo eri okuva eri Katonda amanyi nkyaga ina ndozo ndavi eso akati munange bade wo abayimbi kama kumenye omuyimbi ze kamiliyoni ndo muyimbi madu kusema timba eso bade wo butakanyo kuli ko ne tugamba tuizo kwe okwe kusabu kwe eso abayimbi abarude mu field ye era watu bamanyi okumale byaka ikisi eso byanga myaka mingi baga mama madu kusiyaga manto muyimbi kamiliyoni bana bafuka bana bakufuka leje ndoba bana bakufuka muzira mu music omuntu gwe bayita omuzira ya kakati ne kamiliyoni ya gamba Maddox ye ngasaide kugera kwa iyo nsonga kubanga ye kamiliyoni byakolede industry ya music byeyogerera byokka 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 era gamba ye muzira mu music ebintu ebyo bibiri byawukana nze ndaba nga tebifaanagana waliwo obuzira waliwo okubanga okoledde nnyo industry kati ebintu ebyo bibiri byanjawulo kati nze kyenva ngamba nti kamiliyoni akoledde nnyo industry kubanga yasobola okukyusa music n'amujja eri mu bazaire n'amuleta wano ate n'asobola okuwamba kubanga omusajja kamiliyoni akoze era akoledde nnyo industry yaffe eno kubanga asobodde okukyusa music naddira kadongo kamu ati nze muyita oyo kadongo kamu naddira kadongo kamu namuteeka mu kirabu abantu ne bazina naye nga bazinira ku music owa kadongo kamu ekyakoze n'ekyokubiri kwe kulwana okujja music eri abazaire ate nze bwe nzira ku side eya Maddox nze oyo gwe mpita omuzira kubanga lwaki muyita muzira nti omusajja yasobola okukuba ennyimba z'omulundi ogwo nga tazzeemu mulundi mulala era ye taddangayo okugamba nti ate kafulumya oluyimba naye akyalya ku nnyimba zezimu zeezo era ekintu akyakikuba nze awomba ŋŋamba nti Maddox ye muzira akyali muzira ne kamiliyoni tumulinze afuke omuzira nga Maddox nze bwe ntyo bwe ŋŋamba nga bakola batya beyunga mu byobufuzi omanyi buli muntu abaako kyayagala mu bulamu bwe ate biba birooto bya muntu oyinza okulaba omuntu ng'ali awo naye ng'alina ekirooto kye okuva gy'avudde emabega kati oyo alina ekirooto kye tolina bw'oyinza mugamba ti lwaki oyingidde mu byobufuzi kakati abayingidde mu byobufuzi byali birooto byabwe ate nange nina kyange ekirooto kyange nze kyange ekirooto kyakuwonya bantu nsusu bannange bagenze mu byobufuzi nze ate nange ŋŋamba kintu kimu nti neewaddeyo nange ku luno okufuna obufuzi bw'okuyonja ensusu z'abakyala omuyimbi omupya wamulabire fresh jajja fresh jajja yimulaba singa esya oyinza obutalaba fresh jajja fresh jajja fresh jajja musajja kwegamba kyemwebazaako kwekkiririzaamu omanyi waliwo kintu kyebayita kwekkiririzaamu nekyotosobola n'ogamba nti nkola ki nkisobola kati fresh daddy yekkiririzaamu n'ekyo kyatasobola ye alaba ng'akola ki akisobola ekyo mu ekyo mwebaza mpozi nze abawagizi bange mbebaza nesekwebaza yenna okusobola okumpagira ebbanga eryo kuba si kyangu nze ndaba wano abayimbi bajja omwaka gumu nga takyali ku mulembe naye nze mumpagidde
okuvale natandika temulekera ngao paka olunako olwalero eramba gambe kintu kimu ngerje mumpagide nnyo nange ne wadde yokubera ngamba kolera paka mwero muri gamba nti akakati tukoyi simanyi oba muri kowa oba temuri kowa atenno kakati nina nobupya nino obupya betukotoko omuziki omuziki omupya sia ngenda ate kuguba sabusa nze nagana tewali wolunaku lwerulikera nga sina kapya kati nina akayimba bakayita omwana ninze akukati ali kapya nnyo omwana ninze nali simbanga kunyimba za mukwano kati nange nagambye sianze sirimba ku lwa mukwano era kagamba undeke ngende nsango wange mwana w'abandi sagala mudaze kati alabika ali yalinze mwana w'abandi sagala mukabye okitegeera awo ngamba kuba